naye mmwe abana bammwe basoma mukimanyi nti enkya bagenda kugema abaana bonna bonna, mumanyi nti amasomero gonna enkya gagenda kugema abaana. Ng'omwana mwamulaba eyali ku oxygen juice enkya amasomero galangiridde gagenda kugema abaana bonna. Nabagamba juzi temutwala abaana mu masomero tujjeko Museveni ne mugaana. Abaana babagambye bwe bati, omwana omuwala n'agaana omugema bw'alizaala tajja kuba na mabeere. Omwana omulenzi bw'agaana omugema bw'aliwasa talizaala, vice versa. Gwe bagenda okugema tagenda zaala. Okitegedde? Bulijjo si bye mbagamba, naye okutiisatiisa abaana babagambye gwe batagema bw'aba muwala bw'alizaala tajja kuyonsa mwana, aliba talina mabeere, omwana ajja mufaako. Omulenzi bamugambye aliba tasobola kufunyisa mukyala lubuto kasita abanga tebamugemye, vice versa. Buli gwe bagenda okugema ebyo bye bigenda omutuukako, tolizaala mwana. Waliwo omuzadde omwana we wa nassale bamuwadde akapapula mbu omwana bagenda kumugema okukansa w'omumwa gwa nnabaana, omwana wa nassale bebi mugenda mubu. Naye bannange, Mukama Katonda, Museveni mujja muwulya. Museveni mumutadde ku nninga, Museveni mumutadde ku flying pan. Alabira ddala kyemumukola, ye n'asirika ne yeefula mbu temwina kyemumukola. Kati akibaddiza mu kaale ensi yennyini gye mumuwa. Museveni mumugobaganya naye kyabakola awo mu mpolampola, mujja kikwasako emikono ebiri. Nabagamba mujja abaana bammwe mu ssomero kababageme. Tewali mwana wange gwe bagenda kugema, ekyo amukonkoshuwa. Okujja ko mbabuulidde abazadde mufe ku baana bammwe. Kansirike. Essomero ly'entungamo bwe bakutemeratemerayo omwana ne bamu tokuba ku ssimu yange. Bw'oba olinayo omwana mukubira omubuuze kiki ekyabadde ku ssomero lyabwe ekiro. Abaana baddukidde mu kabokisi kange ASP tutaase. Mbagambye muve ku ssomero eryo baana mmwe. Mbanabye.